Abasajja twambala n'otusanga mu tawuni nga twambadde, naye wallahi okutuuka ku mukyala we Eva ng'alinga ali ku lumbe. Abasajja tulya bulungi n'omusanga nga atudde mu Kampala alidde bino alya bino, naye nga wallahi bw'atuuka eka ababuuza nti 5000 ze nalese zaalazeewa. Ate ekiri fane, ayinza okuba nga ye gyali ali n'abakyala balala balya mu bufo obwekusifu. Omusajja ayinza okwagala omuwala ng'alaba nti ekitengudde omuwala ono amwagale amugulidde essimu iPhone, naye nga wallahi ye tagiguliranga mukyala we. Akitegedde nti gamba tagigulira mukyala we, tagigulira na mwana we. Ategedde nti ye abawala bakwana yabawadde essimu, yamuwadde essimu, omuwala n'ata buli kimu, sajja angulidde n'essimu, naye ng'ate ye yeetagulidde mukyala we essimu. Ate nno ekiri fane, nosanga omukyala abuuza omwami nti obwedda tulaba nze nkuba simu eri bize, tulaba nze nkuba essimu yiye. Bw'owulira ng'oyagala omukyala alabe essimu eyiye akutuleko zonna, mugulire essimu omutereko ne airtime. Awo kitegeeza bw'alaba eyiyo ez'abalala azikutulako, naye ajjeko essimu eyiye. Gamba tetulina nansoga, leeta essimu endaba obadde oyogera na nga yiye. Abasajja tufuga. Ntegerekese baganda bange, n'ogikebera olugikebera nga siiyo. Kaakati bye twagala tutegeere nti rili abakyala batukoze bulungi nnyo wallahi okutubuulira gaapu. Njagala mbabuulire nti ffe tufunye ekyengera abakyala bakati, naffe abaami kati aboogera ebyo tubitwale nti abakyala batuwa ebirabo ebisingayo, kubanga ffenna kituluma abakyala abafa okubaliga. Wallahi obavayo nebagaa nti zino zensonga ezitubaliza. Wallahi abakyala abo beetaaga ekirabo, beetaaga ekirabo. So tebeetaaga kunenya, beetaaga kirabo. Beetaaga kirabo, batubuulidde. Okimanyi dokita nti okutegeera obulwadde kitundu kya bujjanjabi? Tuufu. Kati obulwadde tubutegedde, ffe tuwoza abakyala benzi, batubuulidde ekibatwalayo. Bwe mubeeyo abafu eyo temukebera kutegeera kyabase? Tukikebera. Muba mwagala ki? Kumanya kyaviiriddeko, oba oliawo okusobola okutaasa ate abalala abakyali abalamu. Kakati kyekyo, batubuulidde ensonga, tutaase abaana baffe tebibatuukako. Mwana ayinza okulekera abazzukulu n'afa mukaaga nga bonna si babo, n'okuza abazzukulu. Ate nno mulowooza nti kiruma ffe, kiruma ffe abasajja okugamba nti omukazi azaalidde abaana mbalabiridde nga si bange. Naye sheekhe, waliwo okulabirira omukadde ng'ate ali mu Cancer Institute n'omumalirako esente nga si taatawo. Alina sukaali, ate alwadde endwadde z'ekisajja, prostate cancer alina, yenna ali mulago, n'ofulumya esente empya n'enkadde, wallahi nga si taatawo. Muleke kitunula eno, naye mu buli saidi kikosa n'abaana bakosebwa n'ensi n'emunenya neyeekanula, nzimbire taata akayumba, n'obeera eyo ebungereza ozimbira taata w'akayumba, naye nga wallahi si taatawo. Omukazi ye kimukosezaawa? Kubanga ye abala kibakosa, naye abakyala kibakosezaawa? Ndaabo bakyenyumirizaamu sayiri ndandabanga yekosebwa abaana n'omwami n'abalala, naye ye Omukyala olowooza nti ye takosebwa? Njagala tukkiriziganye. Okimanyi nti omwana waategeerera nti maama we yamuzaala bweru asooka kunyiigira maama we? Kituufu. Omukyala stress gy'abeerako nga essaawa yonna akimanyi nti omugwamu obunkenke obwo busoboka. Kaakati kyensuubira ewammwe eyo gye muwangaalira, muli mu nsi ezikola DNA omwana bw'azaalibwa, si bwe kiri? Woba omusabye, woba okisabye, tebatera kukigira nnyo, naye okujjako nga waliwo ensonga. Ewammwe eyo tebakola DNA abaana abato abazaalibwa, buli mwana azaalibwa? Buli mwana. Sofia Mulangwa, jangu otuwabule. Mubutuufu nakoma bbanga lisewo nga sinnafuna baby, naye nsaafune baby lusese naye. Mumbulire. Aleikum salam. Hajat Sofia Mulangwa. Wangise. Ewammwe eyo mu malwaliro abaana mubakola DNA abazaalibwa? Nedda ssebo, okuggyako ng'omuzadde alinamu akakunkuna, naye tebabakola DNA test, nedda. Naye bw'aba alina akakunkuna bagikola? Bagikola ne bwe bazze, obanga oleese abaana okuva e Uganda nga babajjeeyo, most of the time bakola DNA test ng'oyagala okubeera ng'ogamba gwe taata waabwe, naye avuddeeyo oba muzadde. Kaakati Hajat Sofia, gwe oli musawo. Yes, sir. Nze biology wange wa P5 second term wa living thing and non living thing. Yes, sir. Tubuulire muggwe, senga omusajja ateekayo okusaba kwe nti omwana oluzaalibwa njagala bamukole DNA mu ddwaliro, omukyalo oyo ng'ali mu process ezaala, ng'amanyi alina we yayita, regardless nsonga ki, panic y'okuzaala ne panic y'okulowooza nti essaawa yonna DNA omwana emuwandula, pressure oyo gitukubiremu akafaananyi, mukazi waafe olinawe omunenyeza? Tosobola munenya, era eri babeera ba high nnyo nnyo, sobola n'okufuna stress nemutta yokka. Naye Sheikh, abakazi abamu nga bakalukalu nnyo ennaku zino, okuggyako nga waddiini nnyo, naye ndaba nga abamu bakalu bavaayo ne beekaliza ne kubawuli obalaba nga Okuba kwekaza, Dokita Gasa. Aha, seko kuba kwekaza, naye teri mukyala ayagala ekyama ekyo kiveeyo, naddala ng'omwami gyali abadde yeesobola, obufumbo bwe ng'abwagala, ng'eri yagendayo lwa nsonga emu eba ndala. Era Hajat Sofia Mulanga, tubuulire, senga omukyala oyo bamulongoosa, aba alinga ddengulu n'abuuza baby wange aliwa, nti bakyali wali basoma bya ddiini, anti bivuddeyo nga musajja si yamuzaala, omukazi oyo tayinza kuddayo kalifoomu wa Katonda n'amutwala? Ayinza okufa, era awo tebakimugamba. Olaba n'omwana ne waafa, ne baba bazadde ba twins ng'omu afudde, omuzadde tamanyi okuvaayo ng'avuddeyo mu theatre kubanga asobola okufa. Era bamugamba the baby is alright, ne bamuzaaliwa bbali n'agenda eri mu recovery, ne wayitayo ddayo ne bamugamba baby yafudde, ne tebamugambira awo kuba akutukirawo afa definitely. Kati n'ekyo I don't think bakikkiriza. Hajati Sofia Mulanga, tubuulire amazima, abasajja bwe tunaatandika okwekyanga nti nze DNA ya mu ddwaliro ntegerekese, Yes, sir. abakyala ne bamanya nti omwana bagenda kumukebera balabe oba wa musajja, ng'akakasa nti si wange nze omusajja, naye ng'amaka akyagaagala olw'ebigendererwa bye, olowooza bameka abajja okutta obwana obwo? Abangi nnyo. Nga tebasenaba n'abaami basobola oddugenderamu nno. Exactly, ekyo mbadde nzija. Tubuulire part eno, senga omukyala aba akyayagala amaka n'akakasa nti akaana kazadde kano kagenda kugatta ebyobugagga byonna byabadde atuddemu bigende, takatuulira? Era babutuulidde dda, naye kisinzira, naye abamu era basobola. Exactly. Ekirala tubuuliremu, Hajat Sofia Mulangwa, omukazi ali normal nga wa bulijjo, si mukazi muzira, onfuna? Yes, sir. N'akakasa nti alina abaana ba sekkadde 6, sekkadde alinako kamu, onfuna? Yes, sir. Omu ali mu Harvard University, omu ali Makerere, omu ali mu International University, omu aliwa, omu aliwa, ntegerekese? Yes, sir. N'ategeera nti sekkadde nkyagenda kubatwala ku DNA bonna, naye akamu ke kake, bali abasigadde si babe. Sekkadde Tayinza kugwa mu kinaabiro. Sikiwa nti alama, kubanga awo aba agamba nedda, ekijja kijje. Abantu basiba emitima, agamba ekijja kijje, teri gyomutwala. Oba okitegedde, Dr Kasaato? Ekintu temukiyita kyamuzannyo, muleke tukijjanjabe, ekinaatererako kitereere, kubanga abakyala batubuulidde ensonga zaabwe, babadde straight ne batatukweka. Kati twagala mutuleetera abaami batubuulire riri ku lwaki tukodowala, tufunamu ki nga tumaze okutegeera nti abakyala babatwalako n'abaana baffe, ne tukuza n'abaana abatali baffe. Nga kiki ku lwaki tukodowala ng'ate abakyala twabaleeta kubalabirira?